N'agamba, "Mama Jethro, Mama Jethro." Nemugamba, "Mami, ntaliiyo." Pozi mugamba, "Nze okyoyagala?" N'agamba, "Munyamba, omusajja ayagala kunzita, obwedda mbayita temuwulira." Nemugamba, "Nze obwedda ntaddeko simu yange, ndi mugiyimbisa, mbadde mubireekaana." N'agamba, "Mpa ku tawero, mpa ku tawero, ndi bwereere," ng'ayambadde T-shirt ne panti. Nemuwa tawero neyeesiba n'agenda. Awo nabeeredde awo, omusajja n'afuluma nga yeesibye leesu yokka, naye nga yonna yonna ejjudde omusaayi. Nagamba, "Wama nyabo, jangu nkubuulire." Nze we natidde, nenyingira mu nnyumba, nenzigalawo nga ntidde omusaayi omungi. Omwami, ffe twali tuli ku mulimu gwaffe nga ndi mu saaluuni, tugenda okulaba omwami ayitawo akutte essuuka, ng'essuuka evulubanya omusaayi. Neŋŋamba wabali musawo, ne mbagamba, "Abaaye, mulengere ekiyita mu kkubo kiki?" Ng'akutte n'akaveera ka black, ye kanyini nga yeekwatidde essuuka ye bulungi waati, ng'ali bwereere, ng'alinga omuntu kale abadde oba ali mu buliri, ng'ayitawo essuuka evulubanya omusaayi, agenda mu ddwaliro. Era ffenna ne tuvaayo nga tulingiza tulabe wa gy'alaga. Tugenda otula nga agenda mu ddwaliro, n'abo abakyala abaali okumpi bonna bava, nga buli omu agamba, "Yi, ki ekituuseewo? Ki ekituuseewo?" Era mu kubuuliriza twabuuliriza babadde biki ekibaddewo, abantu ne batugamba banneiba b'omukyala we bamugirira, ne batugamba mbu pasita we abadde nga ajjawo n'amusabira. Ne twewunya, ne tugamba, "Pasita okuva eri yonna enansana ajjayeko okusabira omuntu, ate amusabira muzigo gwe?" Ne twebuuza ki ekyatuuseewo. Ffe nga ab'oku kitundu, kuba nze ndina abakyala ku kitundu, twagala omukyala oyo ayambibwe poliisi. Nga bwe bagamba ensonga ziri ku poliisi, ejja eno muffe, buli omu ayogere ekyaliwo. Omukyala bambi ateebwe. Omukyala yaddukirako ku poliisi yeripootinga nti oba arepingiddwa, naye nsaba ensonga ye bagitunulemu, kuba bayinza okuba baali bamurepinga n'asalawo oba yeetaasa. Nze wendaba. Namulaba ng'ayitawo ng'akutte akaveera n'ayambuka, naye nga bulijjo era atera okwambuka, naye n'ayambuka. Waayitawo essaawa nga 3, genda okulaba nga omusajja banneiba bamuyisaawo ng'atambula bulungi, bo bamugenderako mabega, nga bamuyisa atambula, nga bo bamuvaako emabega nga bagenda mu ddwaliro. Era kwe kuyita neiba ne mubuuza nti kiki, nti bali alabika pasita azze kusabira mukazi, ye yeeyita pasita, naye nga balabika babadde baagalana. Kakati omukazi abadde ayagala kumukwata, oba abadde amukwata, oba abadde akola ki, tetwategedde. Tugenza okulaba omusajja ajjayo bunankani nti babulumi, naye nga ye omusajja yeetambuza bulungi, tewaliyo kalifoomu yenna gwe baamukuba. Ayagala kwetaasa bwetaasa, balaba amaka ge gagenda, ayogere ekituufu nti omukazi nali mwagala, oba nga twali nali ngenda mumukwata n'asala oba nannuma. Ekyo kya busiru omusajja kyaliko. Naye kibi nnyo era kyannaku nnyo nti omuntu gye yavudde all the way from Nansana najja ate n'afuna obuzibu mu area muno emisana ttuku. Ekintu ekyo ffe nga ffe tetwakitutte nnyo, kubanga poliisi yamaze obudde okubiyingiramu. Tetuleke poliisi ekola omulimu gwayo, naye tusaba poliisi ekituufu ekijjeyo bulungi. Omuntu yazze okulyowa omyoyo nga ddala avudde Nansana, alyowa alyowa endiga ye omwoyo ng'amulyowera mu muzigo, ate ng'azze muntu omu. Bayinza okuba nga babadde bamukwano, ne wabeerako obutakkaanya ne batuuka ku extent yabaddewo, naye ekyo tuleke poliisi yejja okuzuula ekituufu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.